Edo lye sanyo lya abasiraamu ku muzikiti gwa Masinjiti Rashid ku Kalweri wano mu Kampala nga bafuna ensimbi n'ebikozesebwa ebirala ebikalu nga pikipiki, eggaali, computer, printer, ebyalaani n'ebirala. Mu nkola ya Zakah bibayambeko mu bulamu obwa bulijjo. Omukolo guno gwetabiddwako ne Super Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shaban Galabuzi. Ng'ono asoose kukubiriza abo abaganyuddwa mu Zakah olwaleero okugikozesa obulungi. Ssaako ensimbi n'ebikozesebwa ebibaweereddwa okusobola okwegaggabaza. Nabo batuuka ku mutendera oguwa bayambe n'abalala. Ekigendwa mu Zakah, muntu kuva ku levo gy'abaddeko ate ne yeyongerako ekigendwa. Kuba olwaliwo ofunye PPC, kitegeeza nti ogenda kutandika kukola. Terimu riba, terimu kiki, akasente okwekolera, n'omanya nti nkuŋŋaanya, n'omanya nti nange omwaka omulungi obulungi awo, olituuka ne bandi bantu abawa Zakah. Mufti ayongedde okutangaza abasiraamu ku mugaso gw'okuwa Zakah. Oluvannyuma Sheikh Muhammad Sebulima akulembeddemu okusala Juma n'ayongera okukkaatiriza ku nsonga y'emu eno. Kwa mwadde mali, abega kula kula na. Iba kugambo, tukwate Zakah. Tua kwa wafuke, meba kufe. Akula Zakah. Tua kwa mnyake vi, kugendo kere, changa na wadu kwa tola Zakah. Bachikola. Ama ni baba yamba. Na kumani Zakah ya fefuru wanga antono. Mna wanga afuna kasende kachi. Katono. Unachikati dizanti abobo nabe balama Zakah. Tebe ibala kubanga newe baderi katondo kujua balino kusasula na mabanja ga Allah gema bega. Katika ule gano kati, Zakah mnyo jitola. Noga mantia, hamu nilaja jitola. Tuloza nizema kazi, ebema bega Allah zikushonie. Ah, hawa zikushonie. Allah wana kushonie. Salama kato brava mbogedo sasula mabanja Allah kakulaji. Kapu wanja. Kubanga Allah yasijika wonga mpaji, mpaji usidamu. Ita Zakah, tura Zakah mbali ya fe. Chefe, kwa tuwa na tuja kwa tini yao, chukwa kwa tuja mbali ya Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukuru.